DP wa DP. Ngugambye wava mu DP tokolekeza na Mao. Era ng'okkiriza nti ndi wa DP. Nesikiriza na Mao byakola ki? Biki kugenda mu Museveni. Siba ki? Jangu mu DF. Jangu mu DF kubanga DF is the answer. Tulava mu DP balugamba nti Mao agenze wa Museveni. Bwe twagenda gye twagenda gye mutegedde. Batabani ba Museveni be balabirirayo. Kati nga mbeera yate. No. Batabani ba Museveni. Pane nengwa mu kyoto. Tugende mu DF. DF ye DP original. Amaanyi nga mwayolesezza amaanyi mangi Masaka. Mwayugumiza Masaka. DF kugamba DF ye wayini omukulu gotadde mu cupa empya. DF cupa mu cupa mpya. Nenga wayini ali munda. Wabateeketeeke abamanyi kye bakola, abatendekebwa DP, banna DP original, abatakkiriza mu Mao, abatakkiriza mu Kyagulanyi. Tuli mu DF. Oba bafa bafa. Bagambye sooka oleke. Bagambye abantu mwasombye basombe. Basiru. Mwabadde 5,000. Nabo babasombe. Ate NUP bagamba nti NUP maanyi gaba. Bo balirudde batuuza Delegates Conference y'abantu 1,000. Lwaki bati abasomba? Oba babwerere. Lwaki abasomba? Omusimbi gwerina. Gavumenti egiwa biliyoni mmeka? Lwaki yasomba nayo nebaleka nereetanga ddi? Lwaki teyasomba? Ayogera ebyo abatategeera. Delegates Conference yabadde y'Abannayuganda bonna. Abantu beepakidde beereese. Nze waliwo yalinye n'emmotoka n'agamba nvudde Busoga neepakidde nenzija e Masaka bwe nawulidde nti DP gy'eri. Ki ekyagifudde colourful bw'etyo? Ekyagifudde colourful nvudde. Ekyagifudde colourful kubanga nkugambye bulungi nti DF ye wayini omukadde awooma ng'ali mu cupa mpya. Wayini omukadde baffe banna DP abatendeka abateeketeeke abali mu DF. Banna DP abali mu kusoberwa. Abagambe wamma osaagala gendayo ate neno gye tulaga tulabayo abaliyo bantu bali ba Museveni. Abalabirira ekibiina gye tubadde bonna ba NRM. Kati njawulo ki? Nvudde mu DP kubanga Mao atudde DP yaffe wa Museveni. Gye ŋŋenze abagikulembera okuva ku top paka wansi bonna ba NRM. Akati njawulo ki gye ndimu? No, ndi mugezi. Ngamba nedda. Bwe kitaba kikyo nkola ekyange. Ne nkuŋŋaanya bannange abava mu DP. Kyabange lwaki tetukozeewo ekirala? Eno Mao atuligomya, eno gye tulaga batugoba tunaddukira wa? DF kyekiddukiro kyabo abali mu kusoberwa. Oba njogedde Oluganda lutegeera. DF kyekiddukiro kyabo abali mu kusoberwa. Abagamba DP Mao yagitwalako ne gye tugenza ate NRM yerabirirayo kakati tuddukirewa mujje mu DF tuzimbe ekipya. Ebbanga lyonna lye mwegatta ku NUP mwali temumanyi nti aboogambye be balabirira NUP. Era singa kyali bwekyo singa abantu tebanoba. Omusajja akukwana n'olowooza amalako. Mala tuuka mu buliri nga talina waaka. Musajja kwana n'alaga empisa. Mugenda otuuka waka nga takyagula na mmere. Obeeraawo. N'olwekyo ebyobufuzi tojja kugamba lwaki wagendayo. Twagenda nga tulina essuubi. Twali disappointed nga tulaba gye tuli gye twali tusuubira si bye biriyo. Banna abatafa abatulese bebagoba okufulumya. Kuffe ye ate ne bannaffe babagoba bafulumya olwo Kakembo naawona. Ofulumya abasajja bampuga abateeketeeke abali worth even billions and billions omugobi atolonze kapere. Oshagira nze saasira omuntu akugamba bafulumiza mpuga ye mubi ennyo nze mulungi ennyo gwe bajja okwagala oli musiru. Abantu bangi seba abanonye empapula bayitirivu ate bakyazisomba ezaawo eza NUP. Bayitirivu banonye empapula abamu ne bazzaayo. Seba ekibiina kikyali kyamaanyi. Kikyali kyamaanyi nze sikinaako obuzibu. Nze mbaagaliza. Nze nganze wanze abirabo obwange nkugambye bw'osanganga nga nzezezza omulalu mu kyama manya nti abogere bulungi babuze. Bw'osanga ng'omuntu ng'avayo bajjula n'atambula n'agenda gye bagenda osaaniika gw'omusiru gw'okyama ng'oyigira omanyi bajja kuwa emmere ng'abadde wasiibula bajjula gw'ayingira gwe banaagiwa. Kati otegeera bw'oba alina amagezi ategeere mu ekyagamba ekkanisa. Ffenna tubyagala naye ontuka okugamba nti wannyiwaawo olwabyo bitiibwa mbirese obufumbo bugaanye. Era omukazi omusiru yasanga omusajja yabonaabona ne mukazi we ng'afulumya omukazi omupya n'ayingira n'agamba nti bajja kunjagala nnyo singa oli abaddemu. Kati otegeeza olabula abeegatta ku NUP essaawa eno. Olina amagezi okitegeera. Kubanga Kakembo mbadde mu Democratic Party emyaka 25 nga siyomba. Oza mbadde lwaki siyomba? Kati atazze kunywa mwenge. Era olugero nabuuza mwe, Kakembo ng'oyomba nnyo? Mugamba nedda. Nze tebanzadde eggulo. Mundabidde emyaka 4 nga ndi Ntebe. Nze omu kubatandika okuzimba DP Entebbe. Negenda mu buyinza Kawuma n'abeera MP, Kanja n'abeera meya. Nga nze sirina kifo kyonna naye nga siyomba. Kati ndi mu NUP, ndi na mubaka parliament. Nfuna omusaala n'emmotoka ngivuga yiiyo. Lwaki nnyomba golooza? Nnywa omwenge sitegeera. Oyagala okugamba abantu bagambye nti wavudde mu ekituyombya kirala bye twaluubirwa okwagala bano baganye biteeka mu nkola tebamputtu. Bw'oyogerako ggwolo oli mubi, bw'oyogerako ggwolo walya. Awo wali obuzibu. Omuga tukole kino bulungi, omulabye oyo yalya. Bw'ogezaako otereeze tyo, oyo kati yalidde. Toyinza kutambuza kirala kya byabufuzi bw'otyo. Oba okitegeera. Era kugamba ndi Kakembo abadde mu DP ebbanga lyonna nga tali mu buyinza, nga tayomba. Kati ali mu palamenti afuna omusaala n'emmotoka agivuga NUP egimuwadde naye ayomba. Ky'ogamba ndi mulalu nnywa omwenge natandise kunywa jjo. Kitegeeza nti gw'alowooza nti gy'ogenze walungi, ojja kukomawo mpeera obujulizi. Timwalaba ebintu ffe twabirabirawo. Waliwo abantu omusajja bw'osanga afulumya mukazi we, ekitegeeza nti ajja kufa buwulu. Aba asuubira okuzzaawo. N'omukazi omulala ayingira nga yalowooza agezeeko. N'alabirawo nga biganye naye n'anoba. N'omulala n'akola ki? N'ayingira. N'alaba biganye n'anoba. Kati embeera ejja kuba bw'eti, abasajja bangi bajja kufumba mu ddya lyange lye mbaddemu, bajja kukikyulako kibookye, bwe kinabookya bajja kunoba. Otegese ekifo ky'entebe? Bagenda kuteekako omusajja eŋŋwaŋŋuli entebe awo. Sirina buzibu, ntebe abantu b'entebe tebalonda bifo, tebalonda bibiina bya bufuzi. Singa baali balonda bibiina bya bufuzi, singa kati entebe yonna ne mmeeya wa NUP. Naye abantu b'entebe bo bajja ne bagamba ono Kakembo tumulonda nga Kakembo. Era bannonda. So nalina mmeeya wa NUP tebamulonda. Nalina mmeeya division A ne division B wa NUP tebamulonda, ne balonda wa DP Sekyondo, ne balonda wa NRM. Ne bakansala baatabula. Kati nkugambye abamu bagamba mbu bw'obeera ne kaadi ya NUP ng'owangudde. Sikigaana, baatusembayo bakandidate bangi naye abawangula twali batono. Kitegeeza ki? Abavubuka abamu baali wange eyo ne mbalagula nga bwe nkugamba nga mbalaata. Ngamba baba babagambye mbu Kakembo tajja baweesa kaadi ya NUP. Ate batakuwa kaadi ya NUP ogwa. Kakati mugende gye muwangulira, nze mundeke ndi musajja mukulu. Saagala mbasuule. Abavubuka abaali bakuŋŋaana wange nga nze mbakumaakuma. Ne bagamba batubajjeyo. Ne bagamba mwe bavubuka mmwe, mwe bamadi dogo, simanyi bammwe bakomanda komanda, bwe mutave wa Kakembo tebajja bawa kaadi ya NUP. Bafuutu soja. Ne mbagamba saagala basuula baana bange. Mugende gye munaawangulira. Nze essanyu lyange lijja kuba eri nga muwangudde tuserebuletingire wamu. Saagala ogwe onneekwase nti nze nkusudde. Abaana ne banvaako ne bagenda ne babawa kaadi za NUP. Babakubye 3-0. Ogamba kano akalulu k'abavubuka akaakamu. Babakubye 3-0 ne kaadi zaabwe nga balina fulaaga za mbulera. DF mwafunyeyo bameka? DF twafunye abaffe tulina okufuna abatono. Naye nkugambye aba NUP badde yeepiga nti maanyi g'abantu. Omanyi kiri nnyo. Abantu mu Uganda wano abavubuka bali 75%. Bw'ogamba nti constituency ya NUP abavubuka. Era ng'ogamba abantu protest vote. Oye kitegeeza kakuume, kalonde, kalwanire, biki biki ebyo. Paka kalangirira. Kyabadde kiki obutakakuuma, obutakalwanira, obutakalangirira. Ne bagamba bagenda okukuuma akalulu, olengera ku basirikale nga badduka tebaalonze. Naye balina kaadi n'enkofiira bambadde ne ovulo bazze kukuuma akalulu. Kati yo protest vote ku bavubuka yakulaze tegenda kukola. Oba oseke kye ngamba. Nze mbadde entebe. Okwatandika ebyobufuzi. NRM tepangulangako ntebe. Kiri kuli gonna. Bali sina member wa parliament. Nze MP, nze kansala yasooka ow'abavubuka owa DP. Entebe. Ne tuddamu nga tulondesa ba DP bokka basumputa baani bonna nga ba Democratic Party. Ne mu 2010 nga siri member wa parliament nena nvada mu kkomera. Nanoonya akalulu n'empanguza abavubuka bonna entebe nga siri member wa parliament. Paka ground eyo gy'oyimiriddeko. Ne mbagamba kati ate mbadde mbawanguza luli nga siri ne member wa parliament. Kati genda omubaka wa parliament ngenda bawanguza kikuno ku ki? Aba NUP ne bagamba gwe tetukwagala, era gw'oli bubi, gw'oli finito, era ky'otugamba. Kati babakubye. Babakubye 3-0. Ekyo mugenda kuddamu mukikole mu bitundu bye babeesunze mu Buganda wano n'ebitundu ebirala babalabe nga mukuba enkuŋŋaana bwe zityo. Tuli b'amaanyi, tuba kye tukola. Politics muzannyo gw'abagezi. Omusiru toguyingiramu. DF tenabuza na myezi 3. Delegates conference wagirabye ya Uganda yonna. Gobadde n'ekibiina myaka 5 ng'otuza delegates conference y'abantu 6. Ani? Kati omukyala balina okumanya balonze pulezidenti waabwe. Bw'omusanga n'omugamba gwe Acholi region. Tubuule mwakiikiriddwa mu delegates conference y'abali bannaffe. Naffe twawudde buulizi nti bamuwadde. Yabo akakiiko baabalonze batya tetumanyi. DF eyakajja Uganda yonna yabadde Masaka. Busoga yakiikiriddwa, Soroti yakiikiriddwa, Mbale yakiikiriddwa, Lango region, Acholi region, n'ab'e Kasese. Olaba n'ab'e Kanungu, ab'e Kigezi, Lubiriizi, Ankole, Bunyoro, Rwenzori wansi bonna bazze. Kitegeeza ki? Nti abateekateeka DF bateeketeeke, bamanyi kye bakola. Twabagambanga wano nti DF yali etambuza NUP. Bano abasajja bemulaba abakulu bano bebayambangako omuganda waffe oli, nga mugamba nedda omwana mwe mwamulumba ewaabwe, kasooka tumuviira byakola. Amulumba mu kibiina kye, mwagadde mu kisuule. Mu mutima mulungi ogamba nti ffe twamulumba, katwamuviiridde akole ebyensonga bye twakolanga, tujja mukubira.